Omulungi andaba kutimbo la Salamu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya, mamisumeru hajati asiyam sana omteste seru mwanjuzi wa programu ya maka. Unkwaniriza kulutimbe la Salamu TV. Mwebali kubanga otuo tabuliro. Mwebali nyo, habatu wada abaana kugunjuliro. Tuo tandika. Na kuzo mwezi satu tumalanga kumina msambu, inshallah, kuhawa andi Adam, mwebale nyo, mwabata naba kuleta bana, ila tuba gamba, mwerenga, mwongira okuleta bana ba mwe, bajja kuvamu, echo chirungi nje chemusingira dala okubanga mwetaza. AMAKA gabaga guse daku chumba rasalamu TV, siba mwunze, kawabula nkulete daba genyo mitende rejenja ulo, tugabane kumira mwa, tulongose AMAKA gafe, tulongose guanga liafe, inga Allah, mwezi wafe. Ndesani omulungi andaba kutimbo rasalamu TV hajati wali ya kalideda hajati insani sakulava. Nzasi nze. Vuza kumulungi akulava kutimbo rasalamu TV. Gwani okola chero vera wa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya nze msoke nuriati. Nga ndi mwana nzara. Eye mbarara. Masha Allah. Aha. Abanyambara muriyo. Turiyo. Kana banyisinjiro. Nkorera ku kitebe ky'obukulu eky'obusiraamu ku Uganda Muslim Supreme Council mu office ya Hijja. Ozitowa. Nkolanga administrative assistant secretary wa Hijja. Mashallah jati nsanyi sokulaba. Nzasinza. Mutu wala abantu emaka. Yeah. Mashallah, gobera ne Sheikh Ali Shuyo. Yeah. Mpozi ye mu office yani. Akola chi mu office ekifo kye bakiyitani. Yes, secretary for Hijja. Mashallah. Mashallah, Sheikh Ali msajja wa mpola mpola wa dembe. Mungu amsasire na wakusasire. Allahumma amin. Hajati, oli bulungi? Ndi bulungi nnyo. Mwebale emirimu. Kale nyabo. Mwebale kukakala bya mirimu gya busiraamu. Mwebale kusima. Oli mchala musiraamu. Elukai, ngambi ani? Soke nuri yati. Nuru, nuri yati. Hatati nuri yati ni nechi nituwe chinuma. Njaka takubuza chibuzo. Naam. Mwe abaana abobu wala abavubuka. Rachi obufumbo. Mubuza nyiramu, era lwaki temwagala kufumbirwa. Wali obuzibu. Obufumbo, kala abamu. Tetubuza nyiramu. Abamu babiza nyiramu. Yes. Na ye, era waliwo obuzibu. Obuzibu obusoka. Peer groups. Peer groups zetubeera nazo. Ebigurupu-gurupu ebi ya baga tumpu. Kazi-kazi. Abo. Nosanga omuntu akudiscouraging oluusi. Nagamba gwe tonalaba. Fabariyo, elabo bato nagenda, togenda. Mbulira. Avalala. Netubela ne groups emikwano. Emiono onefu. Emiono onefu. Abamu ne wagamba, alienda kukugenda, soko orie kubulamu, obufumbo eringa gehena. Bwebityo, Nanange. Biebidi mubavubuka bibogere yebali. Biebidi mubavubuka. Ndisoko malo kuchakalako. Kuchakalako. Chakalo wengi nengu mazoko. Lia kugulamu. Lia kusente. Ogendo tu kayonga wako wako wada. Obufumbo babula mange kukomera. Bwechitio. Ante okusinzira nga bwe nkugambye peer groups. Ebigambo. Then neti ziwechirale chitulete de. Obutafumbirwa oba. Okubanga ofumbidwa ateno ovayo. Social media. Omutimbagano. Omutimbagano guno. Gudiscourage nze nnyo abavubuka. Gonyonye nnyo abavubuka. Nosanga omuntu ali ku TikTok oba Facebook, any social media. Nga yene emugwereddemu. Emugwereddemu. Anyikiddwa. Nnyo. Eitha ng'osanga kati nganza omuwala. Oba nnyina yamenyako omutima. Oba nnyina yamenya mukwano gwange omutima ebyo byampalaniraako. Nosanga ngenze wali njogedde. Ebintu ebibi ku bufumbo, ku musajja, oba omusajja ng'ayogedde bubi ku mukyala, bwe bityo. Oba n'osanga abafumbo bennyini beeyanise ku social media. Beeyuliza ku social media. Yeah. Ateka kakayimba ng'akuba mukyala we. N'ekyo kiveeko n'avaayo n'adda mu lujjudde.
nawe mula mchara we namuvuma namulangira so bya bintu bina kubere eyo mu maka mu kisenge temwina bitulaga okitegeera kati nanga abalina omutima ogugenda okufumbirwa Kubanga buli omu alaba TikTok ogano olaba nti naye bano ekintu kye njagala okuyingira nga kirimu obutwa ekyo kyennyini abadde ali ku speed eya waggulu n'osala omuliro n'osala pressure kati nanga abeera nga nyina eri interest ey'okufumbirwa ngamba olaba n'abaliyo beeyuzayuza kirabika teri mulamu awo kitegeera naye ate nga buli muntu yenna yandisaanye okukola ki Okufumbirwa n'abeerako n'amaka n'abeerako n'essanyu ly'obufumbo naye nze nga kunze obufumbo kyandibadde kirungi nga tulina abantu abatutuuza abatugayidinga obulungi so si kubuvumirira era ne kati ennaku zino olw'okuba kale nga bwe nkugambye social media mulimu ate betwandigambye betulaba nti be bandi tu guidance ate nga nabo be bavumirira kyakulabirako kibi gye tuli ogambye obufumbo kyali badde nga kulika akuba akuma abafumbo nti mubeere muguminkirize mutuule buli mbeera ejja kukyuka kyogamba nti abawala b'ennaku zino mwefumbiza mwekka nga bibeera byammwe mwekka nga temuli bantu bakulu babeeramu abantu abakulu babeeramu naye mba mutandise okwedatinga wano bisooka n'ebibeera byammwe bisooka n'ebibeera byaffe eri ey'edda bisooka n'ebibeera byaffe omanyi munange dotko omweno omulembe gwakyuka ebintu ebyokugamba ate kankufunire ate nakulabidde gundi oba connection ebye Muli ku digito naye analogo yasinze okukuuma ebintu bino obulungi era abali mu bufumbo obulungi. Era analogo abali mu analogo ne kati be bakyali mu bufumbo. Wadde balina ebizibu bye batatu tebasobola bitulaga. Ate ffe bwe tubalaba ate ntandika okubeegomba. Ate nabo nga balina ebizibu byawe naye olw'okuba nti baagala nnyo obufumbo bwabwe. Babyeterekera ne babyemalira ate obufumbo tebusobola kuyimirirawo nga teweekute ku Mungu Allah subhanahu wa ta'ala Katonda asooke obufumbo buddeko olowooza abaana abawala muli kiki omuntu kyayinza okusimbako nyesira n'agamba nti mu bufumbo kino abaami bakikola ne kitukosa nnyo ffe ng'ab'obuwala era kye kituviiriddeko okuba nti amaka tugasobola nze ngenda kwogera nga kunze nze kye nandiyagadde ekisooka trust obwesigwa ekyokubiri muba oyagala obufumbo butambule bulungi weesonyiwe emikwano emibi okwesigangana bwoba oyagala amaka gatambule bulungi weekutule ku bigurupu eby'emikwano emibi gye giriwo omuntu ayinza kugamba nti omukwano omubi nuli ati nagwawula ntya nagutegeera ntya omukwano omubi mulimu bano bali mu bintu bibiri mulimu emikwano emifumbo ne mubeeramu emikwano egitali mifumbo abadigize Kati mikwano emifumbo mulimu ate nga bobo baalema obufumbo obanga anyway tafuna kyayagala mu bbawo ate nga yabakyereetedde natandika okuwa advice mbi biki biki nagamba nze omusajja tasobola kunfuga tasobola kukola kino nze omusajja yakola kino abamu bamanyi nga nze yayoza engoye yafumba yakola ki akuwabye nakudiscourage nga nagamba omusajja takukola kino nze omusajja owange namumala nkola kino abamu ne batandika n'okubeera n'emikwano egibasindikiriza ogenda mu shiriki tomusajja mukole kino nze namugonza eryo lyo lyaligendamu omulungi atulaba ekyo kyommanya nti gwe ku meeza entukuvu ey'obusiraamu tojja sembera bw'oba onaabeera omufumbo okukuuma obufumbo bwo olina kwekwata ku Allah n'oyagala omwami wo oba omwami wo naye n'akwagala kwegamba
ne mukume obufumbo mamwe bwe mubena nebizibu ne mubyemaliranga mwesosi kubitwalawa Nuriya ogambi omuntu abere ne mikwano abafumbo ne wali wona abafumbo nabo olimu bosanga ngoloza nti ajja kuyamba osubira kirala nakuwa kirala wali ogenzeka omukyalo omu omufumbo n'omunyonyolako ku buzibu bwanagamba nti fa abasajja abomumaka twabavaako tubeera n'ab' ebbali obeerawo nga wano oli kifaananyi naye ng'olina akumalira ebizibu byo oyo naye aba mukwano omukyamu omulungi andaba ku ttembo lwa Salaamu TV. Yes, ky'ovola bankugambye oba onaabeera omufumbo weewala emikwano ng'egyo oba mikwano gyo mifumbo oba si mifumbo kuba be bantu abasinga ye ayinza okulaba ng'oli bulungi nga kimuluma kimuluma nayagala akwonoonere akutomeze ate bwagira n'ayita eri eribbaawo n'akulyamu laga nti nonno mukyalawo nnoyo toyina mukyala n'ayogera ensonga ze mwayiseemu nga tomwami azimanyi wamwesize n'omubuulirako nti buno bwe bulamu bempitamu ne munnange ye n'abikyusa. Yes. Abaganya okufumbirwa golooza kiki ennyo ng'abaana ab'obuwala ng'oggyeko kiri ekyokugamba nti abantu bayombera ku mitimbagano ne beeswaza kiki ekirala ekirala tutunule n'abaana ab'obulenzi kuba nabo baganya owasa sigamba nti abaana baganya okufumbirwa fe ab'obuwala nze okusinziira nga bwe ndaba abaana bangi oyinza okubeera onoga n'osanga omuwala n'agamba nenyoonya musajja n'omubuuza toyina musajja like boyfriend jukira bitandikireyo n'agamba tali siriyasi ekisooka abavubuka batya obuvunaanyizibwa tebaagala buvunaanyizibwa baagala byampankuwe agende hit and run batya obuvunaanyizibwa naye ate nga ffe kusaidi yaffe abakyala abawala abawala twagala okufumbirwa naye ate abavubuka okusanga omutuufu ky'ova olaba ennaku zino omuwala ennaku zino abawala abasinga ennaku zino bafumbiddwa abasajja abakulu kubanga gwalabyemu emirembe kubanga gwagenda okulabamu emirembe gwalabamu mulamwa n'agamba nze kanfumbirwe era ennaku zino bakozesa nti zegamba omwana omuwala okufumbirwa omusajja omukulu kibi nnyo si kibi naye abantu ensangi zino bo bakirabo banga ekive naye si kibiera waliwo ekiswaza kyogerako kuba oli musajja myaka ataano nkaaga owasaakanaako emyaka 18 ate awo kiba kisuse naye ate n'abaana b'obulenzi nabo bagambye nti mubasobedde nabo banoonyayo bamaama anti kati awo bwe tudda kusaidi yaffe abakyala abawala abaana ab'obulenzi bibasobodde lwa nsonga abawala baagala bayinawa abawala abamu tebaagala kutandika baagala musajja eyakolamu eyakolamu tebaagalainaki gwayagala eyakolamu gw'oba olinaki ebyo tebabitunuulira ye ayagala yakolamu nga buli kyayagala n'akuba mu ngalo kimutuukako mangu omuwala omutuufu olowooza yali badde afumbirwa ddi nze omuwala omutuufu ku lwange nga bwe ŋŋambye buli kimu allah yakulembera teri muntu agenda okufumbirwa nga allah takkiriza nze ŋŋamba ebeera ntuuko ye obeera ntuuko ye omuwala ne bwabeera wa 15 n'agamba ŋŋenda kufumbirwa obufumbo bwo ne buyitamu nebakkiriza n'afumbirwa asaba omusajja ow'eddiini n'empisa eddiini yekulembera n'empisa kuba tusooka tutunuulira abasiraamu tebwayogera ku bugagga tebwayogera ku kintu kya bugagga naye eddiini n'empisa omuwala agenda afumbirwe yes atunuulira eddiini nampisa ya musajja nampisa atunuulireko ku muwala ono amaze okusoma mulina ekizibu abaana b'obuwala mugenda ne mugamba amaze okusoma ky'osooka okuyingiza mu mutwe ennyo mulimu bw'omala okugufuna nga bakusasula bulungi naawe ntandika okupulaaninga
njagala nyumba yange, njagala motoka yange. Ah, na yecho kisanga nyumba wala abatini. Naye ebiseera ebisinga omuwala abasinga wamala okusoma. Fine, buli omu kyasooka okulowoozaako omulimu. Era olumala okufuna omulimu agamba ekyo munga kimpadde kati njagala musajja. Mwagala kuwasa abaana ab'obulenzi. Anti kati nuliyatira Hajat. Umaze okusoma wano chance za alhamdulillah. Omulimu n'okola ki? N'engufuna. N'ogufunirawo. Amangu n'embiro sente ziyingira bulungi. Notaniko okugamba nti waliwo poloti, waliwo ebyokwekulaakulanya. Nozimbe akayuko kalungi nnyo kayumbako. N'okateeka mu buli kimu. Kati olaawo ogenda oddiba nga buli musajja ajja omunyooma oba oyagala afumbirwe wano oba tojja kugenda wuwe. Nze ngamba ekyo abasinga okikola beebo nga tibeeguya. Mulimu abawala nga bo tebeeguya Nga ye tayagala ne bw'aba afumbiddwa omusajja amulinnye ku mutwe ayagala abeere nga ye boss. Okulinnya ku mutwe abaana b'obuwala kye mutegeeza kye kiruwa. Like nga nze boss oba nkugambe nga gwasalawo. Nze asalawo buli kimu. Yes. Gwe head of the family. Yes. Obusiraamu bwakirambululako butyo. Ajja nayo omukyala eri wansi w'ani. Webigere bya bbaawo. Ebyo abaana b'obuwala mwabiteekako nnyo essira ne mubitegeera oba mubiyitako kungulu kwakwayo. Twabitegeera naye nga womanyi generation eno. Nuliya ati wali agadde kati gwe nnina era gwe ndabako. Omwami wo mu maka ago wali agadde akuyisa atya omatire nti tampisizzaamu maaso era tannyooma. Kunze. Respect. Ekitiibwa. Ekitiibwa. Naye ekisooka nga alina eddiini nga asobola okungamba swala etuuse. Mwami atakujukiza swala naye aba muzibu. Eswala etuuse. Okwesigangana kuno tokwogeddeeko. Nakyo nkijjira. Trust. Obwesigwa. Obwesigwa. Obwesigwa akantu akukagazina uliya ati akantu k'obwesigwa. Otya oyagala akwesiga atya akunyumize nti ngenze kulaba maama njagala kuwowayo haki ya kubiri nedda obwesigwa like oba nkikugambe ntya okuba omwerufu ow'amazima kuwamazimu eyawaka eyawaka ate bw'aba agenda kuwasa lwaki ambuulira era omusajja Allah yamu omusajja akakatibwa kubeera n'abakyala be banna eyakkirizibwa oba njagala oba saagala ajja kuwasa bw'aba ayagala oba nze namba emu oba nze namba bbiri era bw'aba ayagala ajja kukola ki ajja kuwasa kuwasa naye kasita obeera n'omutima nga go omutima gwo kasita oguwa Allah n'obeera n'okukkiriza ne mubeera ne trust mu maka gammwe ago okwesiga biki ebisigadde Allah y'asinga okumanya Allah y'akuuma bwe kiba kize kiba kize ate omusajja tosobola mugaana wasa ne bwobegenda nga gwe namba asembayo manya nti naawe b'osanzeyo wali wajja okusangayo. Hajja tinuliya ati nina akabuuzo akabuuzo kuba oli mwana wa buwala. Naam. Obusiraamu bwagamba bakadde baffe alikuuma omwana we nabanga bikira namufumbizanga bikira ejjaneemu kakatwako ng'abazadde. Njagala okubuuza nga gwe asomyeko n'abaana b'obuwala buwangaddeko nabo mufuluma nga mumaze okusoma ku university nga mulimu bikira kyangu kyakusangamu bikira babeeramu babikira. Oyinza okulaba omwana n'ogamba ono tali naye nga babeeramu. Nga mwana muddugavu wano munnayuganda. Yes. Abaana batandikira mu kibiina kya kumeka abasajja okumulaba nti akuze era atuuse nga tolimba. Nga sirimbi. Weekube mu kifaananyi gwe baakutandikako ng'oli wa bbanga ki? Actually nze sijja kulimba after my campus.
Na yeze kankubulire custom wala after your campus nsobola okukiriziganya nawe. Oba wakiriza oyo gwalondamu. Nayo kutandika kukasuka obugambo. Wane Uganda. Omwana yenno obuwala aloza abasajja bakutandikira mu kilasi ki. Omuwala yena atandise okuvubuka. Ali mu adolescent. Yes. Naye kati nganze kisinziirane mu myaka meka 13-14 mpaka 10. Aha. Omuwala yena kasalete bereku. Katutu kasaka fuma. Yes. Ate bwe kisanga ng'oli alina omubiri. Tabu. Tabu. Ate n'ekirala kisinziira n'abazadde engeri gye babayisa gye babakumakuma mwewaka. Kati nze sijja kulimba nti nze okuva mu primary yange okutuuka kampasi mbu nina yali antawaanyiza. Bali tebakulaba wali oyambala single school vva kusomero dda waka. Tebagenda kutuma kudduuka. Buli kimu taata bw'agenda agenda kireeta. Bagambe wali mu single school bakujja kusomero bakuzza waka. Nava mu primary jikira yali mixed. Secondary zange zonna zonna nazimalira mu single school. Nva mu single school nzira mu single campus. Ayu females campus. Lwaki University ni Uganda. Mungu nasasira n'enfuluma bwe natuuka wano n'enfuna omulimu. Hey, waliko baraka. Era yansasira era wano we nakolera internship yange. Era ne bakusigaza. Era ne bansigaza. So sifunangayo maybe. Era nga bobimanyi mukola ki tewabula kutawaanya. Naye bobawa obudde. Bobawa betu eyo. Bakumanyira. Bakumanyira. Naye omuntu bw'otamuwa betu talina wakutandika. Njagala kukubuuza kubanga tuli kubavubuka n'abaana abavubuka. Yes. Mu mbeera eyo ku bantu wamala kampasi n'osoma bino twogere mazima. Omubiri ng'omwana ow'obuwala. Ababa jita libido kubanga jamu eri haimu ekoleta. Wachifunanga kocha kutawanyanga mu? Sija kulimba. Eche chintu ngamba. Boche teka mwongo nga gomuntu. Chija. Yes. Chija. Ane chila nebi ntubia tulaba kushoshomidi ebi distracting. Chisobola. Ne chintu bota chiteka mwongo. Techisobola kujambu mwongo. Yes. Nze. Nganze kunze zendaba tekisobola okujjako ng'okyeta demo banofuna ebirowoozo n'ogamba yis lwaki nze oba n'olowooza ku kintu kisobola naye ekintu bw'otakyeteeka mu bwongo tekisobola. Abaana bamu bagamba ekibaleetera embeera eyo abazadde tebabawa bikozesebwa bimala bulungi nnyo. Olowooza ensonga yaabwe entuufu nti singa ofuna ebyetaago nga tebikumala bulungi ebikozesebwa ku mwana w'obuwala nabyo bisobola okufuuka embeera ekutwala mu kubanga weejako ekitiibwa kyo. Abamu babiina naye nga bomanyi nti tebamalwa. Then abamu abatabiina ebyaddala kibasindikiriza. Niyegomba, alaba niyegomba munne. Nekimusindikiriza okulaba ng'akoze ekyo ky'akoze. Omulunya ndeba ku tumbo lwa Salamu TV, nkyali ne Hajati Nuriyati, ali mu kitongole kya Hijja. Oba oyagala bagende Makka, omukyalo oyo be bali mu kitongole ekyo. Kkiriza, tuveeko mubaka buno katini nnyo, naye era bwe tuba tubuvaamu, nkwongera okukkatiriza nti ng'ennaku z'omwezi esatu twatandika dda, ebbanguliro lyaffe, tuli ku Adamu andi Hawa. Wali ekakiri mwongere okutuwa abaana bamwe tujja kubayisa bulungi bafuuka abaana ebyobwokulabirako ebirungi abatagenda tuswaza. Kkiriza tuveeko mubaka buno katono tovaawo.